الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. أمانيا شيخ مزمل أحمد أمسنغولي أبطو ريزا قو المنبر ميديا جروب كسيرا كانو مكيريزي بيكونا بيغامبو بيبيري بيمبطو ساكو مكسيرا كتوليمو أكا لوكو داون ngachigezo Allah subhanahu wa ta'ala chialete rensiyo na ngeriyo mukirizo msiramu otekwa kuchikiriza kubanga Allah atugamba Qur'an al-Karim bada ubillahi min shaitan rajim bismillahirrahmanirrahim alif lam mim ahasiba nasu ayyutraku ayyakulu amanna wahum la iftanun uwechi wa Allah subhanahu wa ta'ala muayezo zilibiri ni agamba ngeriyo mukiriza usuru kubiranga owefula obubeera ng'oli mukkiriza era n'obukkiriza bwo n'obulanga bujjuvu ddala n'obuyitamu n'owangula obukkiriza obwo nga togezesebwa Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti omukkiriza yenna yenna agezesebwa tebulaba saawa eno okugezesa okuliwo kwa mukkiriza eri ibaada gyakola naddala eri omusiraamu eyeswala nti eswala eyo ng'omukkiriza osobola ogisaala nga teri akulaba ng'oli mu bantu batono nga gwojja okumandinga niwe watali kwaziina ng'osobola okugenda n'ogisaala Allah kyakugesa nakyo osobole okubeera ng'otuuka mu maaso ge kituufu ddala nga wali mukkiriza owannama ddala kwekujjirawo ebyo byonna byonna swala toligisaalira mu muzikiti oligisaalira waka teri mwaziino gw'oli okuwulira omuntu akujjukiza kati olina kutunira ssaawayo oba ssimu yo osobole okutegeera nti obudde bwe saaba bakoze ki butuusi n'okubiriza abantu bo ekyo Allah kyatuleetedde ng'ekigezo kyekyetwakisa okubeera nga tukinunulira nga kigezo era Allah subhanahu wataala atusobozese okubeera nga tukola ki tukiyitamu eri omukkiriza bwati bwateekeddwa okufaana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yatugamba nti Allah iza ahabba abdun ibtalaahu bw'abanga yagadde omuddu yenna yenna amugezesa tukitwale nti Allah kyatuleetedde si kibonerezo bal atuleetedde ekyo kyayinza okuyitiramu okutwagala naye ng'atajja tutwagala nga tusigadde ku mbeera gyatwagalako naddala ku swala nga tugiye kuyiza fikka n'obudde bwayo mu mbeera yaayo nga tumwegayira era atugirewo kino kubanga swala ya jamaa ate yesingamu empeera ennungi mwebale kumpuliriza tusigale nga tuwuliriza Al-Mimbar group media group insha allahu taala emisomo gino egifaanana bwe giti tujja kweyongera ogifuna wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.